Leetera okwogera ntwa abaana bano balimu akantu akantu ako abamu balowooza nti mu kunoonyereza kwange abakadde be natuukirira bangambe omuntu okubaamu akantu mbu edda banabuddu kanono kabaka abanabuddu edda bwe waba wange omwenge okulegako balabe obagutuukiridde bwe baagambanga nti mulimu akantu gwe ng'omanyirawo nti gulabika tegutuukiridde tegunatuuka kunywebwa n'olwekyo akantu ako kaava mu bannabuddwa naye ate waliwo abamu abagamba nti abamu baayogeranga nti okubaamu akafaaza kibirige nako kajja ako nako kaabanga kantu mbu bwe yatunuuliranga bwe yabeeranga mu kubuulirira naddala omwana ng'oba alimu emputu ng'agamba naye omwana oyo alimu akantu bazadde baamanyanga nti omwana oyo wampisa mbi n'olwekyo akantu abamu bagamba nti kafaaza kibirige waliwo kye tuyita essemera essemera kye kitundu kya mwogo ekikutuukira mu ttaka kaakati lino libadde essemera lyakutuukidde mu ttaka bangi bulijjo mwebuuza tingatinga afaanana atya tingatinga y'ono ono gw'olaba gwe tuyita tingatinga mu luganda ono twawula obulaala ne tingatinga muwogo okulaala aba afaanana bw'ati njagala twetegereze enjawulo tujja gifuna lwakuba nti wano ekitangaala kingi naye njagala tufune obulaala obulaala bwe kibanga bw'onaalaba okukukulira kw'emmere embisi bw'ogitereka emmere eyo ng'obadde wagisimye n'ogitereka n'esulawo efuna obuntu bwe tuyita obulaala n'olwekyo muwogo oyo bw'olengera kano kenkutte aba aladde gero balwegira ng'ensimbi egula muwogo oyinza okugula muwogo ate ne weereetera emitawaana muwogo w'edda era okwongereza ku kintu kye nabadde nkunnyonnyola twalina muwogo gwe baayitanga nnyumba ezunga oba nnyumba eyuuga muwogo oyo gwe baayitanga nnyumba ezuuga bwe wamulyangako yali atamiiza naye wadda nnyo naye kaakati balwegiranga ensimbi egula muwogo kwe kwereetera ebizibu ffeffennyini omuntu oyo bamwogerako nti walwegira kubanga yayinzanga ogula muwogo ate muwogo ng'akawa neyeereetera emitawaana kaakati ate waliwo tetutera okwogera tuba abanga alumiddwa omusota basekula obugundi bya muwogo oba muwogo ne bamuwa n'anywa omuntu oyo bw'amala okunywa n'atandika okusesema butereevu aba awonya obutwa muwogo ono ow'edda muve ku byakaakati ebintu byakyuka muwogo akulira mu kufuuyirwa bwe wakwatanga gano amazzi g'okamuddemu muwogo na bino ebigundi mwabeeranga mu sitaaki sitaaki oyo yatuyambanga okugolola engoye naye ebyakaakati tebikyali mu ndowoozo olaba n'amazzi kati gakyuka kitono kitegeeza nti ebintu bigenda bikyuka era ebintu okumanya nti kati bigenda bikyuka kulwe zino bw'obanga obukolokose nnyo n'obuwa omulwadde w'embiro bw'atyo bw'abeera nga abunywe bw'obumuwa n'abunywa bannanga oyo nno awonera ddala era taddamu kuwona gweddira muwogo ng'ono abwotwo ate omukolokoteko obuntu buno obukamulo obuwa omulwadde w'embiro bw'atyo anywe agenda kuwonerawo embiro andika okukolokota ono muwogo obuntu obuvaako obwo obumansuka bwe tuyita obukundukundu abamu babuyita obukundugulu abala babuyita enkulwe bannabudde abamu babuyita obukokkoliko newankubadde obukokkoliko bw'oyoza ebintu ne biba nga tebitukudde ago amazzi agasigala gakwatiddeko eribanga ekko lye tuyita obukokkoliko naye ate bo bannabuddu era buno mu kunoonyereza kwange babuyita obukokkoliko oba obukundukundu oba obukundugulu abamu ffenno tubuyita nkulwe obwo nno buli bw'okolokota muwogo n'evaako obuntu buno kye kintu ekyandibadde kiyitibwa nga sitaaki sitaaki ono alimu ebintu bingi edda yagololanga n'engoye wo kye bayita ekigave ekigave kintu kiddugave ekibeera mu muwogo na kino kibeera kigave naye tingatinga bubanga butolobojjo butono nnyo naye osobola okubugyamu mu muwogo naye ekigave kaakati kino kibeera kigave kino ky'olaba nja kunoonya muwogo ng'aliko tingatinga tulabe kaakati nno bassebo ne bagamba nti gundi oyo mumalirivu nga katogo katokota bwe katoko katokota bwe kasiriira oba kasiriira bwe katokota kaakati kano
kakika tugukulaba. Eno kaba kasirira chokanga katokota kitegeeza muntu kubeera mumalirivu mu buli kintu kyonna kyakola.